Nazikuna nga wajaja afiba giri ngiro. Wamuno kochebi kochoro sobe saba no kutambria kunono. Wamuno kubuli ensongeze nja uro. Niwa kulanga bantu banja uro. Wanumami wa saba saja kawaka mliamila kumuluka gwiru nguja. Mulumu amosu wa sildi na saba za dobuta suida vana babwe. Wamuno kusingile dela nga waita mbitone biabwe. Kubanga biyambaba no kwezula. Omutonge wa saba saja kawaka nava sinzido ni iba zabubo nabe suvudio kulabanga waza Buganda kuntiko. Na waita mkutumbula Ebitone by'abayizi kumitendere jenjawulo. Abamu kubete kumukolo guno nga bakulembeddwa Mugwa Jonathan. Okuva mu kitongo ekibangula bayizi okuba abamenyi bw'amateeka mu baana abato. Atubudde tofight bagasse ku Uganda ne Buganda. Wacha tuita brainstorming wacha. You get a conflict management. Conflict resolution. Peacemaking. Kumana. Is of work and what is doing the tools. And the copper for the Ebitone Munga substance service. The children never have a sin. Gava singa. And I'm over 70%. Our quarter of this. Yom Kuba Smoino, Sekajigo Robert. At a boy dent singing coin a yokotumble between Baize Jumbira. Chandikin is an ekubura de Midimumbantu. Eyiwe nsanji zino. Tone bino vya tukira kukana tugeza kukulava ti abana bageza kukulava ti tugeza bagila bala vika tugeza kututia ukuza abana tubazamu tutie mpisa wawe sangenda kuzinonga abana mpisa bagenda bavako bogeba eneisa inyambala so mumyo emu didio na tuyamba kukulavika ti abana badayo bulungi. Kunono ya abajajjaffe nga webe isanga, webe ayambalanga, webe ayogeranga. Omulangira Andrew Rugembo kuva mu yafisi ya vubuke Mengo. Atubuyidde enteekateeka gye balina eri abavubuka nga yakutambulira mu Bitone. Abamu kubazadde beteye ku mukolo guno. Na wale kwe bogedde abantu bakafuluwa mu kintu ekimu obulamu obatama mangu naye omuntu wabeera nga ali mbulamu all round success is not success teri mu kintu kimu kyobanze ndi doctor n'obeera mu kintu kaneda success is all around kyobula banga bazadde abamu obudde babumalidde mu kunoonya bunoonya sente kati success eri mu bintu bingi amaka okubeera mu kanisa ng'oyimba okubeera gy'olingera na gye bakuŋŋaanira nga bamaze tukola ebintu eby'enjawulo success egatta ebintu bingi tebeera ku mulamu. Nakoralero tunyo kusomose, okusomesebwa.